Sabasajja kumatikkira go ag'omulundi guno kyayitiridde buli mwaka biba birala. Ku mulembe gwa Kawenkene Militon Opeto Obotenga, ekigambo Kabaka wamu n'okuyimba ekitiibwa kya Buganda gwali musango ng'okwatibwa n'ovunaanibwa. N'okwogera obwogezi ekintu Kabaka mu biseera by'Obote nga bakukwata ne bakusiba. Sabasajja Kabaka nga tannaba kutuuzibwa ku Nnamulondo mu mwaka gwa 1993 yasooka kubeera Ssaabataka, wabula yasanga abantu be mu Buganda nga bagwamudde essuubi wamu ne naawokerawo obwavu yali abafuukidde ejjembe nga balina ebibuuzo bingi mu bo, butya bwe bayinza okuva mu mbeera eno ey'okweyaguza olujjo kuba n'ensimbi mu Bwakabaka tezaaliwo. Bangi baali baagala Obwakabaka naye ate waliwo bangi nnyo abatabutegeera bulungi. Agamba bambi abatafuna. Bwamala ekiseera kiwanvu nnyo ng'Obwakabaka abantu tebabumanyi, tebuliiwo. Ssaabasajja Kabaka yasiima n'atandika okulambula amasaza ge ng'enteekateeka eno yagitandikira mu ssaza lye ery'e Buddu, wabula ng'abantu be baasooka kutya okumulinaana. Bwe yali ajja e Buddu, emikolo egy'okumuwaniriza n'okumulambuza Obuddu bwonna nze nagiwamwa mu mutwe. Ebiseera ebyo abantu ba district administrator bali batya nnyo okweriranya Ssaabataka. Yadde nga bino byonna byaliwo, Abaganda bali basinga obungi mu mboozi yaffe n'oweekitiibwa Mulwanyammuli muliye yaliko Katikkiro wa Buganda agamba nti bali tebannaba kutegeera bulungi Bwakabaka oluvannyuma lw'emitima gyabwe n'emmeeme okutabanguka. Agamba bambi abatafuna. Bwamala ekiseera kiwanvu nnyo ng'Obwakabaka abantu tebabumanyi, tebuliiwo. Bawulira buwulizi. Nga Ssaabasajja Kabaka amaze okutuuzibwa ku Nnamulondo mu mwaka gwa 1993, wabula yasiima mu mwaka gwa 1994 n'alonda Katikkiro ow'omulembe gwe yasooka Oweekitiibwa Mulwanyammuli Ssemwogerere, era ng'ono yadda mu bigere by'omugenzi Oweekitiibwa Joash Mayanja Nkanji. Mu mboozi yaffe ne Katikkiro awummula Oweekitiibwa Joseph Mulwanyammuli Ssemwogerere atubulidde oluvannyuma lwa Kabaka okusiima n'amuwa Obwakatikkiro, tekyamutiisa nnyo olw'embeera eyaliwo mu Buganda oba mu mirembe egyo mu Buganda Katikkiro yalinga akubwako kalulu. Mu kulondebwa ku Bwakatikkiro, Oweekitiibwa Mulwanyammuli agamba nti Abaganda tebasooka kumwesiganga bw'annyonnyola. Naye nze nga ndowooza ne bannanga abalala ne tugamba nti bintu by'okubaka akalulu mu Lukiiko lwa Buganda ngate n'Olukiiko lwa Buganda lulondebwa butereevu kiyinza okutuleetera ebizibu. Kati Buganda tekyali yeemu nga Buganda eri bwe yali. Oweekitiibwa Mulwanyammuli era agamba nti yasobola okulonda abaami ba Kabaka bye yali alina okukola nabo mu kiseera ekyo, omwali ab'amagombolola wamu n'ab'amasaza. Kati nga nintandika n'okugira ki, neefuna abantu abanaakola nga ab'amasaza, neefuna abantu abanaakola nga ab'amagombolola. Ebitongole ebya nga Buganda Land Board kyekyasookera ddala Ssaabasajja Kabaka kyasookera ddala okutongoza okukola. Oluvannyuma lwa Ssaabasajja Kabaka okusiima n'amulonda ku Bwakatikkiro, laadiyo y'eggwanga eyaliwo mu biseera ebyo yamuyita yanjuyira eggwanga wamu n'Obuganda enteekateeka ez'enjawulo ze yali assizzaako essira okukulaakulanya Obuganda. Wabula Oweekitiibwa Mulwanyammuli Ssemwogerere agamba nti enteekateeka zino yazanjulira gavumenti eya wakati, yadde ng'ezimu teyazisanyukira nga bo Abaganda baazisanyukira. Abaganda bwe baabiwulira ne bacyamuka nnyo. Kyokka ate gye baakoma okucyamuka gavumenti eya wakati gye yakoma okunyiiga. Oweekitiibwa Mulwanyammuli agamba nti yatandika kaweefube w'okuzza Buganda ku ntikko nga kino kyeyolekera mu kutandikawo kaweefube ow'okunoonya amakubo mwe bajja ensimbi. Ebagamba naye sente tugenda kuzijja wa, ziteekawo leediyo. Nefuteesa tujja kuyita abantu baffe abagagga bonna bamulwana bagonde nwabamuno baani tuteese ku nsonga eyo. Kabineeti ya Kabaka yaliwo mu biseera ebyo emirimu yakolanga gy'obwannakyewa kuba baalinga tebasasulwa. Baminisita bonna tewali asasulwa. Katikkiro naye ali awo kugamba mmotoka avuga yiyo mafuta oteekamu. Abantu minisita ebintu byagenda okukozesa byonna byonna yabyereetera mu ofiisi. Kati we twogera myaka gino 30 nga Kabaka alamula, kabineeti ya Kabaka esasula omusaala otadde n'okuweebwa emmotoka okusobola okuddukanya emirimu gy'abeene. Olunaku lw'enkya lindiira enteekateeka endala ez'enjawulo ezizezeza Buganda ku ntikko, nange Karuna Kibuule wano mawulire gaffe amasukkulumu. Matikkira go ag'omulundi guno.
chaitiride, bulimwaka, bulimwaka, biba bilala.